Emirimu gisanyaladde okumala ekiseera mu ddwaliro lya gavumenti e Kaliisizo oluvannyuma lw'abasawo abasukka 50 abava e Masaka okujeema okujja okukola nga balumiriza abakulu ku disitulikiti okuyimiriza okussa amafuta mu kosita ebadde batambuza bulijjo eyabaweebwa minisita wa microfinance Haruna Kyeyune Kasolo bukya omuggalo gutandika kibasobozesa okugenda mu maaso n'okutuusa obuweereza ku bantu. Minisita Kasolo mmotoka yagisaamu amafuta okumala ekiseera kya myezi ebiri n'agikwasa aba disitulikiti okutandikirawo kati omwezi gumu n'ekitundu okutuusa akulira abakozi ekyotera bwe yalagidde kino kikome. Okuva ku lwomukaaga abasawo baagaana okujja okukola olw'obutaba na ntambula kuba n'emmotoka z'olukale ezaali zibayamba okutambula zaawerebwa olwa disitulikiti okuba tekyali ku muggalo. Embeera bw'esusse obw'omulamuzi olw'abalwadde abangi abakonkomalidde ku ddwaliro okuli n'abakyala abazito obwedda ab'okuyenga nga tebalaba bakolako kiwaliriza abakulu okuva ku disitulikiti abakulembeddwamu Kao Joan Nakityo akulira ebyobulamu Dr. Edward Muwanga n'abalala okujja okulaba ogubadde era ne bawa kosita amafuta n'ereeta abasawo bano. Bwe batuuse bevumbye akafubo n'abakulu mwe batakkiriza bannamawulire wabula oluvannyuma lw'ensinkano yaabwe Kao Nakityo, Dr. Muwanga n'abalala boogereko naffe ku bituukiddwako okuli okulagira abasawo beetambuze ng'oba okupangisa amayumba mu Kaliisizo okumpi n'eddwaliro. Tetujja kuŋŋaanya musolo okuva mu maaci kati tetukyasobola kukiwanirira ate tetwagala kulya amabanja ge tutajja kusasula. Naye kati bwe twakitegedde ng'abakozi bagamba nedda tusula wala tetulina public means netugamba katu kole meeting tuogere nabo ekisoko kubajjukiza nti kyandibadde kisaana abakozi nga basula kumpimpi n'awali omulimu kubanga omulimu gwa bulusi babayita n'ekiro kati tusazeewo beekolemu omulimu tufune emmotoka emu ebatambuza tusabe olukusa okuva mu bakama baffe nti kosita ngeera eno ebaddewo kuba kosita weziri zipakinza wekyote ate zikyakola tugiwe clearance yonge eno n'abakozi ebaleete ku sente ensaamusaamu ze basobola emmotoka eno bweneefunibwa tebagenda kubeerawo nnyo buzibu ntambuza y'emirimu mu ddwaliro Kaliisizo naye nga tetwagala mukozi yenna yeekwase nti kigambo kya ntambula kye kiŋŋaanye olina okubeera ku mulimu. Akulira eddwaliro ly'e Kaliisizo Dr. Emmanuel Ssekyerwa atubuulidde ezimu ku nsonga ezivuddeko embeera y'okusoomoozebwa ku ddwaliro ly'akulembera okufuna we basobola okulentimba babasawo betwogeddeko nabo ebituukiddwako baganye okukkaanya nabyo nga bagamba banyigirizibwanga ensimbi zonna boolekedde okuzimalira mu kutambula. Byonna bwe tukitunuulidde ng'era ne bwe tunaba tufunye entambula kiteekamu ebbeeyi esigala erinnya kubanga omuntu agenda kusobola kutwalya sensi yali akutwalya ddi luli ne tusalo tusooke tufune entambula z'emmotoka twogerezeganye nazo bwe tunaalaba nga kigaanye tuddeko tunoonye ekyokukola kyekirala tonjagadde tukwatize wamu ffenga ba staff welfare nayo bagitunule tulabe bwe tuyinza okwekwanaganya kizibu nnyo ku ssaawa eno okulowooza ti nja kushiftinga famile yange nzije mpanguse landlord yayagala emyezi 6 nazo sizirina ffe tuli redde okusigala nga tusaavinga abantu baffe obulungi singa tunaaba tetusanze buzibu mu kuyigirizibwa mu byentambula. John Bosco Mulyowa yakusakidde gwino okulabukidde TV.